Omukolo gw'omubaka omukyala we Mawogola Namugga Gorrit okuweza emyaka 3 mu Paalamenti ng'omubaka we Mawogola South gusoose na kusaba okukulembeddwa mu Father James Ssendege ng'ali wamu ne Father Charles okuva mu ssaza lya Mawogola. Ttiimu eri egamba ntekera kubiriitirana kunyooka kati awo bali bubi nnyo. Waliwo ne ttiimu endala eri eyo yagenda kunoonya mirimu ate nga nawe gisobola okubeerawo. Mubawuliza ndowooza bannammwe abagenda eyo gye mutegedde. Twekembe ffenna kuba ffe bangi abavubuka tufune ebintu ebyensa bitwetabamu. Era basiimye emirimu gy'omubaka gyakoledde abantu b'ekkanisa. Father James Ssendege asabye abantu okukwatirira eddaala kwe batadde abakulembeze ate naye amusabye obutalisamba ng'ayiseewo okutuuka gye baamuteeka. Bamwebazizza olw'emirimu gy'akoze mu konsitituwensi eno mu bbanga ettono ennyo. Bakoordineeto b'abakunzi b'ekibiina kya Nuupu beebazizza olw'obuweereza bwe batuusizzaako mu myaka 3 egiyise. Ababaka ba Paalamenti okubadde Honorable Francis Katabazi ne Honorable Kayemba Solo basinzidde ku mukolo guno ne basaba abantu abakulu abatayagala kutegeera byankyukakyuka bakkirize babategeerere wabula bakwongera okulwana okuteekawo enkyukakyuka mu ggwanga lino. Tugenda tulemesa kutuuka ku nkyukakyuka gye twagala eno. Abantu abasinga obungi abasinga okukosebwa mu ggwanga lino bato. Emyaka gyaffe tetusinga obungi. Abantu abakulu abataagala kutegeera bakkirize tubategeerere. Okugasa gwe omuntu omu tetwagala ate kubiteeka mu bufuzi nga Mwami Museveni bwe yakola n'atandika ogikyusa emufevaringe ng'ebisanja biweddeko nga n'emyaka gimuwubidde akatambaala. So kirungi okumanya nti ng'abakatuliki tulina amateeka 10 tekweyongerangako yadde n'erimu emyaka byonna kyaki gyebaddewo. Mutesa Kankaka John nga ye mwami wa Kabaka w'e Mawogola agumiza Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka w'ali omulamuzi era asinzidde wano n'asaba abavubuka okujjumbira okukola ennyo. Tufeeyo nnyo tusimbe mwanyi ate nga tusimbiramu n'emmere. Honorable Namugga Gorrit agambye nti okutuuka ku myaka 3 gino tekubadde kwangu era alaze nga bw'atagenda kussamukka okutuuka ng'ebintu ebisinga biteredde. Tugenda kuleeta etteeka ng'olwa gavumenti oluteeka olukomyawo ekkomo ku myaka nekoma ku bisanja. Omuntu atuweereza ekiseera ekigere n'emyaka egikyasobola okuweereza. Ndowooza kijja tuyambako oli ne bw'aba ayagala nnyo tuwangaalirako. Amateeka gano amutwala mu bwangu. N'atuulako waka n'alaba n'abalanga baweereza. Ensi etagoberera mateeka eba nsi eyaffe dda. Honorable asabye abantu okukola ennyo n'okutumbula amaka era asabye abakulembeze okukolanga emirimu egibaweereddwa n'okwagala. Rule of law. Ne bwe gaba makanga tegaliimu mateeka ago gaba gaagwa dda. Okuva mu kibiina kya NRM olw'okwewaanira mu kyokulwa mu buyinza nga tebalina kye bakolidde bantu. Tukoye olubbi mu gavumenti. Pasito Kodineeta omulimu omunene ogw'omubaka wa Paalamenti kwogera. Buli lw'olonda ng'omubaka n'asirika gw'omanya akusaze poteya. Namugga abasabye obutalinda mutemwa gwabwe mu mbalirira eyakayisibwa wabula bakwate bulungi ensimbi ze bafuna.